Eyo mwaka 2023 yakomekerezwa mbutongole ngenaku zo mweza 3 mulumu ntenvu wo mwaka oguwedde era ya wangulu omuzira mbazira kizito kiberukamya bwatyo na wangulu ekyapa kyettaka n'ebirabo ebirala bingi. Era ya Baganda omugenyo yayogerwako mu njogere eyo yani sebo yese kabaka chimera obugoba bubiri olwalero buli eyetaba mu ntanda ya Buganda eyo mwaka 2023 Aweereddwa ebirabo ebakwasiddwa senkulu wa CBS FM omukungu Mike Kawoya Mwebe ngayambibwako abantu abalala. Okay, bwabadde ayogerako eri abamegganye senkulu wa CBS omukungu Mike Kawoya Mwebe akutidde abantu okukuuma obutonde bw'ensi bira ebugumu erisukiridde erituleetedde n'okulwala tebannaba kutegeerera ddala bulabe buli mu kwonoona butonde bw'ansi na butassa kitiibwa mu mbeera zonna ezikuuma n'ezitumbula ebintu byonna ebitwetoolodde ebikola obutonde bw'ensi. Ono asuubizza okwongera amaanyi mu tekinologiya w'entanda ya Buganda ey'omwaka guno 2024 era n'asuubizza omuzannyo ogugenda okubeera omunyuvu. Pulogulaamu y'entanda okukola amakulu ery'omuvubuka mu biseera bino n'ebirijja erina okubeeramu ekirungo kya ssaansi ne tekinologiya nga kiggumidde. Akulira ebiweerezebwa ku mpewo ku ladiyo ya nnyini mu CBS FM Abe Mukiibi yeebazizza abavujjirizi abali mu ntanda ya Buganda kyokka alaze okusoomoozebwa okw'amaanyi kwe bayitamu mu kiseera lumimma mawuggwe gwe yali yeeriisizza enkuuli. Mu COVID embeera yali nzibu nnyo okutuusa kati abavujjirizi baakendeera na buli kimu naye saba soke twebaze nnyo senkulu n'olukiiko lwe olwawaayo kyonna oganti ntanda erina okukolebwa oba tutya oba tutya. Abameganya abeetaba mu ntanda y'omwaka oguwedde beebazizza abatandisi b'entanda eno era baweze okwongera okuteeka amaanyi mu kutumbula olulimi. Abajja omwaka guno 2024 batandikirewo tebalinda kiseera kiri kya kuvuganya ate bo balowooza okusoma ebitabo. Okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okutandikawo CBS ne BBS olw'okuba nti baatuleeta okulaba nga twongera okuyiga ennono n'olulimi lwaffe Oluganda. Omulundi guli navaako ku mutendera ogwasooka naye gwe mulundi gwange gwali gusooka, naye ku mulundi guno okuva lwe navaamu mbadde nzizeyo nsomye obutabo obuyitirivu. Bameganyi bannange ab'omwaka 2024 banneerinde mwe tuyise ensi okutumanya abaali batatumanyi kati batutegeera. Beebaza Ssaabasajja Kabaka eyayagala n'ateekawo entanda ya Buganda eno tuyigiremu olulimi Oluganda tuyigirize n'abaana baffe. Entanda ya Buganda eteekebwamu ensimbi kampuni okuli Home Connect, Samona, Simba Automotives ne kampuni endala. Sandro Nabagala, Neton Ekitenda, BBS Terefayina, Gambuuze.